abattirwa ku basirika e Namugongo. Leero tukuleetedde ebitonotono ebikwata ku mujulizi ono. Kubiriza okwokutuuka ku kulamaga kw'omwaka guno, leero tukuleetedde omujulizi Kalooli Lwanga, omu ku basinga obumanyifu. Ono yali wakusatu ku bajulizi abasibuka e Buddu okuli Yowaana Maria Muzeeyi ne Bruno Serunkuma. Azabulwamu amasomero ssaako n'amasenzo nga kino kyeyolekera ku kiggo kya Kalooli Lwanga. Ebirinzi Masaka nga wasangiddwayo abantu nga balongoosa. Kisangibwa mu luka gw'essunga e Bukakata Masaka nga amakubo agatuukayo bagasako obupande obukuwendagira okwanguyiza. Ekiggwa kino kisangibwa mu kibira nga ekereziya e Masaka we yakuba omwaliro n'ezimbawo ekereziya. Abantu balamagayo okumwanjulira ebizibu byabwe. Yevuddeko omusumba Silverus Jumba yatongoza omulimu gw'okuddaabiriza ekifo kino ne kitumibwa St. Charles Lwanga Prayer Center Birinzi. Yakwasibwa omulimu guno Reverend Father Simon Peter Kamulegeya alambulula obuzaale bwa Kalooli Lwanga ne bwe yatuuka okufiirira eddiini. Naye nga ye Kalooli Lwanga azaalibwa wano mu kifo kino nga wangabi ate nnyina wa Kasimba. Eyava Kalungu ewa mukoddomi we yali omwami. Kalooli Lwanga yakula nga mulenzi mulungi wa mpisa era be bamu ku balenzi abeegombebwa okutwalibwa mu lubiri babeere abaggalaggala. Bwe yatuuka mu lubiri kwekwata baana Yozefu bali ku ddembe be yasangayo n'abalala. Muvubuka yatuuka mu lubiri mu myaka 18 afiira awo myaka nga 2 or 2.5 waafiira bwe bamuttira. Baamutta mu ngeri nzibu nnyo, baamwokya mpolampola nga bamusibye mu nkabazi ne bamwokya mpola nga omuli oguva eno ku bigere gwambuka. Agamba nti baasuubira nga magumba ga kitaawe wa Kalooli Lwanga gakyali mu kibira kino. Fadha Kamulege yagamba nti obwetowaze bwa Kalooli Lwanga bwamuweesa obukulu obwakulira banne mu kusima ennyanja ya Kabaka mu ndeeba. Era mu bukulembeze bwe kwe kulondebwa okukulemberamu okusima ennyanja ya Kabaka. Kaakati ye Kalooli Lwanga kyetuva tumutwala nga mukulu. Bali ku ddembe bw'afa ye yali omukulembeze w'abasomi. Banne abasomi abaali mu lubiri baalonda Kalooli Lwanga okubakulemberamu n'okubabudaabuda era n'akikola. Era Fadha Kamulege yayongerako nti wadde ng'omulamu omukulu ogw'ekigwa kino gwakwegayirira naye bakigaseeko n'okubeera eky'obulambuzi olw'ebintu ebirungi ebiriyo. Ng'ekigendererwa ekikulu kwe kukifuula ekifo eky'okwegayiriramu. Naye nga omwepiskoopi n'olukiiko lwe baalaba nga ekyo sikimala, kwegayiriramu kimu kyokka kyongere okubeera eky'obulambuzi olw'eddiini yaffe n'obuwangwa bwaffe ebyongera okukumaakuma omuntu mu kukkiriza. Reverend Father Joseph Kyanayandi nga yalambika abeegayirizi naye ayogedde ku mujulizi Lwanga era nga bangi bamuweera obujulizi. Abajja nga beetisse obuzito ne basaba essaala yaabwe n'okukkiriza okwo ne baddayo ate abakomawo bangi nga bakomyewo ate kwebaza. Nkowuula buli muntu yenna gy'ali aveeyo ajja alaba ebirinzi waffe ye Namugongo w'e Buddu kwe tuteekateeka. Sennabulya baagala ayina yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.